Ebbaluwa ya Pawulo omutume ey'okubiri eri Abasessaloniika. Essuula esooka. Pawulo ne Sirwano ne Timoseewo eri ekkanisa y'Abasessaloniika mu Katonda Kitaffe ne Mukama waffe Yesu Kristo. Ekisa kibeerenga gye muli n'emirembe ebiva eri Katonda Kitaffe ne Mukama waffe Yesu Kristo. Kitugwanidde okwebazanga Katonda ennaku zonna ku lwammwe abooluganda nga bwe kisaana, kubanga okukkiriza kwammwe kukulu nnyo, n'okwagalana kwa buli muntu ku mmwe mwenna mwekka na mwekka kweyongera, naffe bennyini n'okwenyumiriza ne twenyumiririzanga mu mmwe mu kanisa za Katonda olw'okugumiikiriza kwammwe n'okukkiriza mu kuyigganyizibwa kwammwe kwonna n'okubonaabona kwe muzibiikiriza. Ebyo ke kabonero k'omusango gwa Katonda ogw'ensonga, mulyoke musaanyizibwe obwakabaka bwa Katonda n'okubonaabona bwe mubonaabonera, obanga kya nsonga eri Katonda okubasasula okubonabona abababonyaabonya, era nammwe abaabonyaabonyezebwa okubasasula okwesiima wamu naffe mu kubikkulibwa kwa Mukama waffe Yesu okuva mu ggulu, wamu ne bamalayika ab'obuyinza bwe mu muliro ogwaka, ng'awalana eggwanga abatamanyi Katonda n'abo abatagondera njiri ya Mukama waffe Yesu abalibonerezebwa, kwe kuzikirira emirembe n'emirembe okuva mu maaso ga Mukama waffe ne mu kitiibwa ky'amaanyi ge, bw'alijja okuweebwa ekitiibwa mu batukuvu be n'okwewuunyizibwa mu bonna abakkiriza, kubanga okutegeeza kwaffe gye muli kwakkirizibwa ku lunaku luli. Kyetuva tubasabira ennaku zonna Katonda waffe abasaanyize kuyitibwa kwammwe, era atuukirize n'amaanyi buli muntu kye mwagala eky'obulungi na buli mulimu ogw'okukkiriza, erinnya lya Mukama waffe Yesu liryoke liweebwe ekitiibwa mu mmwe, era nammwe muye ng'ekisa kya Katonda waffe ne Mukama waffe Yesu Kristo bwe kiri. Abasessaloniika ekyokubiri essuula ey'okubiri. Naye tubeegayirira abooluganda olw'okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo n'olw'okukuŋŋaana kwaffe gy'ali, obutasagaasagana mangu mu magezi gammwe, newankubadde okweraliikirira, newankubadde olw'omwoyo, newankubadde olw'ebbaluwa efaanana ng'evudde gye tuli, nti olunaku lwa Mukama waffe lutuuse, omuntu yenna tabalimbanga mu kigambo kyonna kyonna, kubanga olunaku olwo terulijja, wabula okwawukana kuli kumaze okubaawo, era omuntu oli ow'okwonoona ng'alimala okubikkulwa, omwana w'okuzikirira aziyiza era yeegulumiza okusinga buli kintu ekiyitibwa Katonda oba ekisinzibwa, n'okutuula n'atuula mu yeekaalu ya Katonda nga yeeraga yekka nti ye Katonda. Temujjukira nga bwe nnali nkyali gye muli nababuulira ebyo? Era ne kaakano ekirobera mukimanyi, alyoke abikkuke mu ntuuko ze. Kubanga ne kaakano ekyama ky'obujeemu we kiri kikola, wabula kyokka aziyiza kaakano okutuusa lwaliggibwawo. Awo omujeemu oli n'alyoka abikkuka. Mukama waffe Yesu gw'alitta n'omukka ogw'omu kamwa ke, era gw'alizikiriza n'okulabisibwa kw'okujja kwe, naye okujja kw'oyo kuli mu kukola kwa Setaani n'amaanyi gonna n'obubonero n'ebyamagero eby'obulimba n'okukyamya kwonna kutali kwa butuukirivu eri abo ababula, kubanga tebakkiriza kwagala mazima balyoke balokoke. Katonda kyaba abasindikira okukyamya okukola, bakkirize eby'obulimba, bonna balyoke basalirwe omusango obutakkiriza mazima. Naye kitugwanidde ffe okwebazanga Katonda ku lwammwe abooluganda abaagalwa Mukama waffe, kubanga Katonda yabalondera obulokozi okuva ku lubereberye mu kutukuzibwa omwoyo n'okukkiriza amazima bye yabayitira n'enjiri yaffe olw'okufuna ekitiibwa kya Mukama waffe Yesu Kristo. Kale nno abooluganda, muyimirirenga era munywezenga bye mwaweebwa ne muyigirizibwa, oba mu kigambo oba mu bbaluwa yaffe. Naye Mukama waffe Yesu Kristo yennyini ne Katonda Kitaffe eyatwagala n'atuwa okusanyusa okutaggwaawo n'essuubi eddungi mu kisa, abasanyuse emitima gyammwe
aginywezenga mu buli kikolwa n'ekigambo ekirungi. Abasesalonika ekyokubiri essuula eyokusatu. Ebisigaddeyo abooluganda, mutusabirenga ekigambo kya Mukama waffe kiwolokoke kiweebwenga ekitiibwa era nga mu mmwe, era tulokoke eri abantu abatalina magezi ababi, kubanga okukkiriza si kwa bonna. Naye Mukama waffe mwesigwa alibanyweza, anaabakuumanga eri omubi. Era tuyesiga Mukama waffe mu bigambo byammwe nga mukola bitulagira era munaabikolanga. Era Mukama waffe alungamyenga emitima gyammwe okutuuka mu kwagala kwa Katonda ne mu kugumiikiriza kwa Kristo. Era tubalagira abooluganda mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, mweyawulenga eri buli owooluganda atatambula bulungi newankubadde mu mpisa ze baaweebwa ffe, kubanga mmwe mwennyini mumanyi bwe kibagwanira okutugobereranga, kubanga tetwalima kutambula bulungi mu mmwe. So tulyanga mmere ya muntu yenna ya bwereere, naye mu kufuba n'okukoowa twakolanga emirimu ekiro n'emisana obutazitoowerera muntu ku mmwe, si kubanga tetulina buyinza, naye tweweeyo gye muli ng'ekyokulabirako mulyoke mutugobererenga. Kubanga era bwe twali gye muli twabalagira bwe tutyo nti omuntu yenna bw'agaananga okukola emirimu n'okulya talyanga. Kubanga tuwulira nti eriyo abamu abatatambula bulungi mu mmwe nga tebakola mirimu gyabwe n'akatono wabula egy'abalala. Abali bwe batyo tubalagira era tubabuulira mu Mukama waffe Yesu Kristo okukolanga emirimu n'obuteefu balyoke balyenga emmere yaabwe bo. Naye mmwe abooluganda temukoowanga mu kukola obulungi. Era omuntu yenna bw'atagonderanga kigambo kyaffe mu bbaluwa eno, oyo mumwetegerezenga, so temwegattanga naye, ensonyi ziryoke zimukwate. So temumulowoozanga mulabe, naye mumubuuliriranga owooluganda. Era Mukama waffe ow'emirembe yennyini abawenga emirembe ennaku zonna mu bigambo byonna. Mukama waffe abeerenga nammwe mwenna. Kuno kwe kulamusa kwange Pawulo n'omukono gwange, ke kabonero mu bbaluwa yonna, bwe ntyo bwe mpandiika. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo kibeerenga nammwe mwenna. Timoseewo